I think ochogedde bulungi. I don't know why I said that, but I believe mulimu abantu munaye nga bw'omunyiizi n'okwetonda batakunyigidde oba ate as long as someone perceives it bad about her. So kikugoberera abarasta bano bakomyewo mu ggwanga naye tebagenda kukola art yenna. Mighty Family they were one of the most promising comedians nga binyuma naye ne bayingiramu politics and they ono webirevu mpozi yani kasoga ogambe ba Mighty Family kakati Sami yali anyiza bannange Sami ngakeera ku macha navumo n'encha naddeno teyasoka ye kulwala nalyo katambula so bagenda kubanga sente ze bali abazijja abaana bano tebatandika okuba obutayimbo era kyekyo kye twatidde bo bagambye tebagenda paka nga Museveni agenze kan bwe bagamba nti kati bwatagenda nange kye neebuuzizza katulabe embozi abakulu bado kuba budde waffe butambudde ndongo basuubiza bannayuganda bagamba tugenda kujja paka tuzoganya mu era nga tetusalaliza tulwanyisa mu 25 twenyigire webinagaana abaana baffe nga bali biganyirwa nekyali kikola makulu kusigala mu ate ffe nyinibasajja bye byatujja mu ebintu bingi ebiyigiriza mulayuga nesika kusinga ensi yaffe oba gavumenti tesapotinga abaartist ndowooza nti gavumenti yandisoose okusapotinga abaartist kubanga abaartist tuli promosi dene nnyo ensonga y'eggwanga tusanyusa kulife bakomedian abayimbi tubasi tusanyusa abantu abanebuzibu tubaine tubasanyusa fentanga watalenti naye bwofaayo ate gwayantutwongeddeko ayantusapotize okusuka talenti ate notunyigiriza tutaddeko emisolo show zaffe ezimu bazisazaamu bawaaba abasirifu anti Kenzo netasobola kuvaayo n'ayogera nga olaba King Saha oza Kenzo tasobola yiyanyima King Saha era bawaaba abasobola okusirika ate n'ekirala Eddie Kenzo bwe bawadde sente ezo baba zimuwadde mumumanyi Eddie Kenzo muzebbanga talugeraako kintu kikomo na Uganda naye nga bajjamu sente zisimulumba tewamulumbaledde wabula nze njagala kulaga obutuufu bw'abo abantu bo bwe bayita obutuufu tubakwata miliyoni ezibawadde bakwasa Eddie Kenzo alina sente tebafudde ku muyimbi oba comedian kati bagamba muyimbi sente ziyamba bannansi tezinayita mu Eddie Kenzo bintu bingi ebiruma bannansi nga si Eddie Kenzo yalina obisaabi Eddie Kenzo ali waneeno erira wali abaana abayina ebitone by'okuyimba embalala gye bali abo bonna tebabaterawo nkwatagana kyenerizo bayambako esente zetukayanira zebawaidi basooke baziteeke mu malwaliro banyaffe basobolinga okufa nga bazaala wabeeyo eddagala mu ddwaliro ffe abayimbi tuli bulungi nze okuva we nakoma okuzanya komedi ndya nnyo atambula amawanga okitegeera kati seetaaga nnyo buyambi wabula neetaaga eddoboozi lyange lituuke ku muntu wa wansi ategeere omusolo gwawa so ate kuddira kiswa bakitemereko ettaka kati Kenzo kyekiswa ate baakyongerako ettaka ye ne banne kyova olaba basirifu bakkufu ffe tetusobola katemba oyo